Tukwaniriza nyo mkade wange gwe omulabi wa Bukedde TV 2 ne Urban TV. Erani ate ku lunaku luno olwokubiri tuguse ne programu yaffe Full Blast. Ndozo kitegedde. Full Blast zaabike. Nga bulijjo era okuvanjulira programu yaffe eno mbeera yawe Herbert Kabanda nga nina mikwano gyange wano betugenda okubaganya nabo ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo ezitambudde mu ggwanga lino okuva lwetwali wano ku lwokubiri okutuuka ku lwokubiri olwo lwaleero. Mu studios nina omubimba Sembe kasooka babuuzeeko. Abatulaba mwenna bampita omubimba Sembe naye nga amanya amatufu yenze Masembe Elimiya mbabuuzizzaako. Olwonnaku olwaleero tugenda batuggusa ensonga eziruma bannayuganda abantu bonna abali ewansi mu ghetto ababonaabona abatalina abadduukirira nga abakulembeze be baateeka mu ntebe tebabayambye ddala kutandika ku top man tewali kyayambye bantu abali wansi. Gwotubolabye. Webale nyo, gwana Isma. Nsanyusa nyo mwena bagendo tulaba ku Full Blast ndi wasanyu nyo webampa omukisa okutuuka ne ntulako wano ne baganda bange nitumenyaamenyamu ku nsonga eziruma bannayuganda n'okuba wamu amagezi oluusi omanyi mugende musanyuukirira ebitaliimu tiera ogundi katuyambe omukulembeze weggwawo takuyambye nga tossa nga w'oli otambula oyagala kukuyamba kyokulala oyo Isma full figure jebala emirimu habuuza kubatulaba. Alright, abatulaba mwenna mwebali okulaba Full Blast program efuuse ensonga mu ggwanga mwebali okulaba Bukedde TV ne Urban TV amanya neddoboozi yanze senior special advisor wa president omubwati atate ampalana mpozi nyumiddwa wiiki ebaddemu ebintu bingi ebaddemu okunyumirwa n'okuswala n'okuswaluka bannaffe amama balina emitwalo asatu kati balimu babiri abalala balimumeka anyway program bwete bwetambudde twalabeko nabalaba jeye empapula ate bazijja mubibiina birala ate bujibogera bibiina birala so bwetutyo eggwanga weriri nabagamba nti muve mukubadingisa muve mukadingo muve mukaliyoki mwetereze mwagala ensi yammwe mwagala mukulembeze eggwanga ku lw'obulungi bw'ensi yaffe so nyongera okubagamba nti mwe bali kulaba Urban TV ne Bukedde TV program mwe eddibwamu eddibwamu ku lwokuna ku ssaawa nnya n'ekitundu wali ku Urban TV ez'ekiro ku ssaawa nnya n'ekitundu ez'ekiro ne ku Bukedde TV 2 ku ssaawa 5 ku ssaawa 5 n'ekitundu ez'emisana ndowooza tutandikidda bwana Isma wiiki ekutambulidde etya wiiki yaffe gye tubala yeeri okuva lwetwali wano ku lwokubiri okutuuka olwaleero mu ddakiika ng'emu wiiki entambulira bulungi nze nga Isma always mbeera kwa maintenance era tebayinza kukutuma mu kaddaabonyebonye mu coronavirus n'oleetaaza bakusibira bwereere otyo ontunulako n'otegeera nti yeffe abawuliriza abagoberezi b'amateeka abagoberera ebiragiro bya pulezidenti ne minisitule ya health nolwekyo wiiki ekutambulidde bulungi nnyo weefaako okulabika nti obeera mulamu bwana ekutambulidde tya wiiki nze wiiki ky'oba omanya nga wetuli ku mulamu ogugenda okubeerawo mwabaddemu ekintu ekyebyafaayo ekyazzeemu okuddamu omukulembeze waffe omulabidde omukulembeze waffe atuyimbidde munaatubulira ki ekiddakoomukulembeze yatuyimbiddemu kkooko egamba abantu bona bonaku bateddemuko bambi badebeeraikiekwegamba mwabaddemu ekyo ekyenjawulo wiiki gwe yakutambulidde etya mu ddakiika emu nze nyongera bagamba nti wiiki yabaddemu ebintu bingi naye mwabaddemu okuswala n'okuswaza abantu abamu tebakyaswala baswaza buswaza otunuulira omuntu yali afuna ng'akola live n'afuna emitwalo nga asatu kati alimu abiri alimu meka akwegamba ekyo kikulaga ki kikulaga ensi gyekutwala ne gyekulaza nti ate abantu bakkoye mu sekendi simba alibona tuwe tinaatuukire olwo mu ddesemba ngensikugamba nga abalimu amayungulakanisa okwesootinga abagenza okukamu n'eminanasinga mpaka bamudde ku mimu gyange ebitongole nambazeesaze era kyabadde kyakuswala kyamaanyi ate mulekerawo n'okuwuddisa bannayuganda ensi kati wetwali wano bugundi yaffe eweza wiiki nabagamba nti kuba naliyo ebusaabalanga ne bobi nga balikwayogera tugipakejinga omanyi nze nina sekureti za bobi wine oyo muganda wange tetusobola kwawukana tetusobola kukyawagana ni kati mukyakwatagana tetusobola kwawukana sijja kubuuza bingi tetusobola kukyawagana tetusobola kwawukana ali mu ndowooza so naye ekinnuma byebintu ebijja mu bisomoza bannayuganda ebyo bibadde mu wiiki n'okukola show n'ogikola n'ogenda ku lyato n'ogenda ku nnyanja novaayo nodda ku lukalu nga tewali kiraze nti nimugiziza ku online oba nti elive ate n'olimba eggwanga nti elive so ebintu ebyo binsomoza era binimba nze ndi mukkiriza mu bayibuli era bayibuli egamba
Ngamani ko gali ku internet naye nga ato preachinga certification ojitia ngata ne namba zo tuzira bazesala tutegeera onti goli preemptive oyagala tulaga kijja maso nti otidde ato wavuka bali ku internet kwe kuli amanyi ko kuwakola record ogenda okudda okola record endala obo ina menye eringa ba Usain Bolt buli wajja ngoli defending champion ekikufuula wakabi kwe kudda wewe no menya record ezizo ba Usain Bolt ba Mike Tyson ba Mayweather bakole ebintu isema kubuze muko Michael Jackson si yasingo kutunda album yasingo kutunda nyenye cho chimanyi yes Wachimanyi yadamu okudamu ero kukola album endala ne mulemo kumenye ri record. Anti chechu chobate. Ochegere. Anti chegere kugamba. Ntikola Michael Dida ko. Katono yisi. Ne waba Michael Jackson wa amani. Wabanga yadamu enamba nezidda wansi. Kitegeza kolo yakola chi? Byagana. Isima tabina bagana ko. Bwoke nyine isima ne gundi ya Bobwani wajisharinga ko sport. Uchinjukira. Yagenda okukomeza. Yagenda okumalirizanga 1 hour yakagwa ko bwati. Nge yakagwa ko bwati. Ngatu yingi emitwala asatu tochi wakana emitwala asatu babiye wana wange wedi isima isima kwalo nyinyi alisharinga akimanye chemugamba nokula banze ne concert najira bina ko kupeji ya isima the number fall a number za kwalida isima chembeza ko kugamba soko de mchabuza isima chembeza ko kugamba oba najigabana anti laba sajigabana anti laba isima a number ezali yaluli isima ezali nonga biwe isima eri yali ya kilo yali ya misana Ateno yabade ya misana isima ochegera choka isima mulimu abera kusalinga tabagenze kuchala chala ko wali andi che kugamba yo we twayagadde wetwayagadde obudde iyi isima nenga sengano yagunde nabayo senga yagunde nabera nguno bwebwaini simanya aze ku 15 okamalirizoli daba yo senga yagunde nagamo babade ku 15 wali gambe ati oba nabera ku 10 naye president Museveni weberebera mu 13 10 senga bade ya senda mu kuikula ili yagu sanga tukande bukayani tubere bano batutuiga obanga nabantu ati nange mikuyigiriza ati soka tukula naye masembe wefugera sanga tubuzebuza bana Uganda ebintu biji muze mutto bwala bana Uganda nga mubabuzabuza abane bababuka mwatugamba mwe nsinga batu komedia tukubuuza za number that a question yemu abantu basse obali ni echo kubiri ndabuli ali na bameka yali na satu mugumu yali ngakwali live ni shone ku togera ngakwali na bako di watu alikuya kenzo yogumuka kaga oronaji kubanya
Nenge ya Kenzo na sigara ambaraga ya liyama ni kwa teyete ni kainita si Kenzo atele, atele ya Kenzo jyo yogera ko ya very from nowhere ya nga ya nga enari kebi ya minene mino miteke ke mino miteke ke mbali muna kuye you know so echisoke adala mjagalo kutanya baganda wangu mama sembe na dala wangile chisindecho sagala muve mind ya mufune bad mind emufune ndoza ebanafu yawe basuka ko integera temulowoleza mitu bibasinga ko integera kwa nsonga ki Uganda eina abantu emitwalo ana mukaga plus million ana mukaga plus banga botogera ka bawandise bwenda no tomanyi nenge gara kusomese kakati boba ngama tino mwina ko jino esa tuku Facebook online ngana abantu basinga bali banaza ambo tabagenda kunda tamaina tabamaina ibalonda muwe Bobby Wine echo kuri babu ani mujje ku level ya entertainment ne music industry mujise olwenso nga tagenda kugwa mu value ne industry maze mu value so nga tayandi sikadenga abantu baine nyonta abantu bagala okola ba music no coronavirus awe data tuzo kutaku stage performance gena ku does it ya nebi nebi nabi nabiyongera mu mara mu value echo kuri mugena mu ata mukena mu kosa mistake mu mulozi gasalo kufuganya president Museveni afena akaluka cha dondo next 45 ngane ndonge fudde kuba ndonge ya amazo jito jimalawo nana bino muntu omukulu ali ku TV mu nga agama anti Bobby Wine level jaliko katta cha manyi baka million please baka million mwogera bintu bya kamion murabe duka nashi bagari wa moya postinze ya postinze echi aha obo gamba level ashi bagari ya postinze isima bagari yeyo tamanyi industry marecho utotogera ashi bagari ya gambe ka Bobby Wine asinga kamion ne bebe ku njogera ko njaga manyi mitima ibatule mitima wanga bible gamba tagano kuulirwa mungero agano kuulirwa yefiliza yeka na yo ya manya ategera ayigwa kumanya no kutegera njagala mutegera echi tufu muneme kwa Bobby Wine muganda wa femwana mu Uganda is strong. I never fabia solo kubera never muwabia nemu muwabia mumwatira kabampane bina musulia industry nemuka to singa kamion tabwali mtu aliko daliko dia kamion ni mu Uganda never mu industry echo kubiri bina nyine muzamu koleba soga mu biraba nemukwato mukazi na abadde wano yebamba ye kuba bigo ayogera people power yavudde yo job nage na mwe FDC yetu a tukenda chogera kwa maso wali muleke kubuza tamukuza kino kitegeza ntino mubugume chara zenti Bobby Wine anafuyemo yo sio nafuka mu kasoke kumenyerevu echokera dala watu njagalo baga manzi zemba tegeza omanya abantu bavude mu entertainment boba chimanyi chibaita blindfolding Bobby Wine wagendo va mu entertainment ngaluzi nze balance yamanyi era ne music oyo goba wana tebamwagalanga ko wowe yadoka tebamwagalanga ko gendo labezo zo nyine nyimba za imba ku YouTube ondake ko lina million views bas na shoze yakola Eddie Kenza ina video yake ina milioni ya 3 mwezi yisima ndio kati kumenya yisima ona tinda ko tenaza amuko tinda ko manyuta mazima kawandike wali kawandike milioni view ndio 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 Bobby Wine olileting'e waimbide ne bibi ya soko funa milioni view kwa video atotelezeza otelezeza atotelezeza tokama mtajamba gendo lete nyimba chuwane zo zaimba kwa taina new music aimba nyimba zaachi zada wemba muku mulakingo nyimiwa na agata mweza wa kafero eza abani ezinyuma eranga wola banti bwana Uganda omuntu wabane chako langa chiganyo wa entertainment ngateka wo radio RIP radio play radio the song oko kusika elepu eyo elepu eyo show oluimba lwa kafero lwa ya trending lwa wate kumusho wali wata mwao era bwana bashya wa debo yedde nyenyu yale se full figure full figure wancha be batunda she wa debo yange gudi taina babanda kabanda taina babanda kabanda kabanda omani wache omani wache yogede ku full figure omani wache yogede ku full figure neka soketereze isima echa 1 million echunjo cherezeza mbotondo ogama muno bomwe taina video yedi kuwa elina 1 million echo gochi mani chirikiria kwe kwelyo bateliko isima chisikima ikwanga zona zibadde webanga aine mtu ara kati ashibagari mwena le moja mubuza ya postinga ngabichi tuwezeza wa oyo yakacha ati kugamba ati nawe ati kugamba ati kugamba na mubuza ati abaisi man kugamba nyenye ya postinga nganga agama munoka tuwezeza 1 million kati isi machengeza ko kugamba ogamba rubogwe ni bwabari tachayimba mwe nyimba za imba nafo babichi chalengo limaru yakola
Omani abantu betu afuna. Ebu sabara. Bari bameka. Abantu betu afuna. Shaya yugu umia. Isi mechunja abimanyi. Ania inariko di. Ania inariko di yeyo. Isi ma. Rabayo. Isi ma. Na inda galo tekele. Okiriza. Okiriza. By political sympathy. Zine njimba zibatewo. Chenga galo bauza. Uwache ze njimba ze njini spesi yoza. Ani ani. Tezabe la songs of the chi. Tiyamela artist of the chi. The year. Kwa kite ya kuro singako na agenda na inda. Ku platform za watete kuru MTV. Kwa na heli ya zi imba daa. Kwa chite. Yisima. Kwa hini. Ta ina competition. Yisima. Mga kamino ni ajira. Yisima. Yisima. Kwa hinda kuru kumenye. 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 Bobi wa hini. Abantu wa mwagira mchalenga. Teba wa gira nga Bobi wa hini. Abantu wa mwagira baina baina like enyike enyike ndi abakusasira okibaita sympathy era bantu banji bobola babakola concert abamba korobadi bakutemotoka yange bampambe namenyiso mukono mwenzege nabona bade bakola nyebe bibaita okusasira ne batu abasingira baje era fetu watu atena agera galinga manyi gafe kankudemu ntinze nafuna sente okuvewa abantu ba mu America nagula ticket mwanda banganga azika ba kedi kwa kedi ngera bantu batwala. Na wabu wakaba tiketi. Isma njagala mazima wanita kukulemu wana masende. Saa galori mbe bana yugana. Bana yugana kulimba kwa njini. Badja dai hadi. Wanga nesi papa njini ya gani na mkubida kumpaka nga mfira ku. Isi papa njini ya jena wafuka kumine haba. Nemu gamba si papa utaja mwenu shuto dama kugela nangi. Wana gajinifo nisagala kusawa saka. Nima gana nida kusawa refine ya yoke. Era bati ala bampanga sente mu America na mama bampanga sente jebali fetu agwa tiketi ngati tuzi watu no wa enale mon wa gundi no wa gundi no wa yagara nyo muhimbi. First of all Bobby abamba ita mona banga ko kuva mu bulwadde ngabachi asubira wenyere bakola ati ko bibintu twa ko bibintu ako bibintu twa fojinganga tikate mulema kata atawa wa hiso bongo sikoziwa sikomuse so abantu abajja yali sympathy te bajja kuwagira muhimbi bajja Oruaka gamba. Tugera kwa tuogera kumuchiala kubaita Stera, Doctor, Stera Nyanzi. Tuwa kubukeni tukumawa.